Abi baffe abalungi mwenna abali gye muli mu bitundu eby'enjawulo ku budde obw'enjawulo bwe mutulabira mwenna tubeebaliza ddala omulimu gwe mukola mwebalire ddala mwebala okuba nti n'omwagadde omukutu gwaffe guno ogwa Kasasamuel Filosofa era mwebale nnyo obuwagizi bwonna nja kutumirako abantu abamu abakoledde ennyo omukutu guno ogw'amaanyi okuba nti n'ogubeerawo nja kutumirako omwami Bosa Henry e US awo nja kumwebaliza ddala omulimu gw'akoze akoze kinene nnyo okuba nti tutuuka ku mutindo guno gwe tulike kwebaza n'omwami Kenneth Sebatera naye USA webale nnyo nkuwadde sauti omulimu gw'okoze gw'amaanyi n'abalala bangi Sheyire London n'abalala bangi mwebalire ddala okuba nti no mutulwanako nnyo eno ate ffe abasobola okubawako ku saaviisi nga zino okututuusaako we tuli wano amannya Kasasamuel nga bulijjo nze nkutuuseeko njaga okuwangako ku mawulire agafa mu ddwaniro naddala essaawa nga zino eddwaniro nno tulina amalwaniro ga mirundi mingi naye okusingira ddala twogera ku ddwaniro erya Isirayiri ne Hamas oba ne Gaza olwaleero bwe butuukidde essaawa eno nga Isirayiri yakoze okulumba oba kye bayise ground attack ng'amagye gaabwe gali mu kitundu ekya Gaza naddala mu kitundu ekya North mwe gaagala okufutiza abakambwe bano naye okusinziira ku Isirayiri ku mwogezi wa Isirayiri military intelligence amanyikiddwa nga Amos Yedlin yagambye nti mission yene ekigendereddwamu kwe kuba nti ba eliminate ng'oba bamalawo aba Hamas abawerera ddala omutwalo gumu mission ya Isirayiri ekigitandisizaawo kwe kusanyawo aba Hamas si kuba sibakola kiwabula okulaba nti no babasanyawo babatta abawerera ddala omutwalo gumu yadde nga aba Hamas bangi bawera emitwalo esatu naye baagala okuttako omutwalo ogumu bakendezeeko ko ku nnamba y'obulumbaganyi kino kye kimu ku kigendera kya Isirayiri njagala we banaatuuka ekiseera mumanye nti mission ya Isirayiri yali ki kino ekituukiriza kino ekituukiriza kino kiganyi kino tekiganyi so eno ya mission yaabwe okusinziira ku mwogezi owa military intelligence ya Isirayiri omwami ono Amos agamba nti ekigendereddwamu si kwokipayinga oba okwezza ebitundu eby'abantu bano abapalasitayini mu Gaza miliyoni ebbiri ez'abantu n'obugwamu Isirayiri teyagala kubatwala ku bitundu byabwe wabule yayagala kusooka kubagoba mu North egenda okukola operation yaayo ng'ekendezezzaako ku bakasualty oba kye tuyita collateral damages kye kyagigobya abantu abo naye sigamba nti negenda kutwalayo ekitundu ekyo kyonna mukimanyi bulungi nti mu ntalo waliyo kye tuyita abani warfare abani warfare lwe lumu oba ze zimu ku ntalo ezikyali enzibu mu byafaayo by'ensi wano okulwanira mu bibuga si kintu kyangu nnyo oyinza okukibuuza eggwanga erya Russia kikye batuuseeko e Ukraine abani warfare kintu kizibu ddala Russia era y'emu yabonaabona nnyo ku lutalo lwa Chechnya 1994 mu kibuga Grozny eno ensuwa eyalabira nti okulwanira mu kibuga si kintu kyangu nnyo nti Abachechnya baabeeranga bataano mu gurupu ne basaanyaawo kolo mu nnamba ey'amagye ga Russia tanka amadiveyiko kuli n'abalwanyi ab'amaanyi naye nga basobola okubasaanya olwaki nga just okusplitinga ne badda mu bitundu eby'enjawulo ne bakola ambush kyasobola ng'okuddusa abarasha ne balekawo olumu ne tanka mu kibuga Grozny Chechnya so nga baali basuubira nti mu lunaku lumu bajja kuba basobodde okuwamba akatundu kano so y'enjawulo kye njagadde okubawaako nti obuzi bwa Isirayiri bwebadde bwegenda okusanga mu operation eno nti abani warfare kintu kizibu ddala okulwana kino ky'olwanira kirimu abantu kirimu ebizimbe kirimu buli kimu abantu beesetinga dda bali mu na home advantage so olutalo olwo teruba lwangu nnyo n'olwekyo Isirayiri yo kyegamba nti si kwagala kwokipayinga bitundu ebyo wabula kulaba nti basobola okulyetingawo kye bayita buffer zone njagala okubawa ebigendera bya Isirayiri ebigitutte wansi mu Gaza temukiteekamu ekyo gamba nti no bagenze kuwamba bitundu Isirayiri ekiganye wawula ekigendererwa kyabwe kisoose kulaba nti ba eliminatinga omutwalo gumu kwabo bebamanyi abawerera ddala emitwalo esatu aba Hamas abaakiri baveewo
kikendezeeko ku labor force oba numerical advantage yaba Hamas. Ekigendo ekyokubiri kwe kuteekawo buffer zone. Buffer zone tutegeeza ki? Buffer zone zino zirudde nga zikolewa mu byafaayo. Okugeza nti eggwanga erya Germany mu First World War olw'okuba lyayisa bubi amawanga nga Bufalansa n'eggwanga erya Czech Republic baateekawo gye bayita Sudetenland. Sudetenland kyali kitundu nga kiwezaako kilometers nga 30 naye nga kyetoola border ya Czech Republic ne Germany. Ng'ekitundu ekyo baakisala ku saidi ya Germany nga obuwanvu kyetoola border yonna ya Czech Republic wabula nga kigazi kilometer kumpi nga 15 kwa 3 around. Era kino nga kimanejingibwa amagye ag'enjawulo nga Germany tekizwa kugenda mu ng'ekigendererwa balemesa Germany okuddamu okulumba Czech Republic. Eyo yali Sudetenland mbawaako buffer zone kyeki. Then wetudda ku Bufalansa bo baakozesa kisenge kya Maginot Line okwawula Bufalansa ne Germany ng'era eyo etwaliddwa nga demilitarized zone. Germany terina kuteekayo magye gaayo ekitundu ku boda ya Germany ne Bufalansa radius ya kilomita ziwererako ddala kugezaako kwewala ki bulumbaganyi kuva Germany ku kye baalaba mu First World War. So kaakati Isirayiri kyekimu ku strategy ebatutte nti bwe bamala okukuba aba Hamas ne babagobawo bagenda kuteekawo buffer zone batekewo ekitundu ku boda eya Gaza ne Isirayiri kya kilomita at least ng'oba 5, 2 or 5 naye ekyennaku nti era bajja kuzisala ku saidi ya Gaza si wa Isirayiri. Ekitundu ekyo nga aba Hamas oba Abapalestine tebagendamu wabula kiri mandi eza basobola okusawo UN oba Isirayiri bo bennyini kisobola okuteekawo ekitundu ekiwanvu nga kibazibuwalira nnyo okkuba ebikompola n'okusala amangu okugwa mu Isirayiri ne bakola obulumbaganyi buno. So n'eyo y'emu ku nsonga lwaki Isirayiri erumbye wano. Kino yakikozesaako ku Lebanon ebbanga eriwe nti Southern Lebanon baateekayo buffer zone eyawula Lebanon ne Isirayiri okusobola protecting ebibuga bya Isirayiri ebiri ku boda ne Lebanon ku bulumbaganyi obw'enjawulo okuva mu ba Hezbollah. So kaakati na wano kyekimu ku kigendererwa Isirayiri kyegenda okukola. Ng'oggyeeko ekyo ekirala nti Isirayiri yataddewo ttiimu eyaba muntu nsolo egenda okuyigga bonna abaakulira obulumbaganyi ng'ennaku z'omwezi 7/10 okulumbagana eggwanga erya Isirayiri. Bano baagala kubatemula buli omu gy'ali. Eno nayo y'emu mission nti abamu beekwese mu Gaza abala mawanga ag'enjawulo kati Isirayiri kyekimu ku kigendera nti baagala okubalumbagana yonna gye bali babatemule abaakulira okulumbagana Isirayiri. So ebyo by'ebimu ku bigendo bya Isirayiri ebigirumbisiza ekitundu kino ekya Gaza. Nga tuvuddeko awo okuzaako ku mawulire amalala agali ku ddwaniro nti eggwanga erya Turkey lyalangiridde eggwanga erya Isirayiri okubeera terrorist country oba eggwanga eryabaki eryabannalukalala nga kino kyavudde ku kuba Isirayiri nti okukuba kwekubye Gaza netwala n'amagye ag'oku ttaka kyaviiriddeko Pulezidenti Recep Tayyip Erdogan wa Turkey okugamba ye kaasooka amawanga gonna agawa ekyokulabirako. Isirayiri kyekola si self defense wabula eri kukola kye bayita ethnic cleansing oba genocide. So n'olw'ensonga eyo nti ye tajja kuvaayo ajja atunule butunuulizi kaveeyo alirangirira okubeera ng'eggwanga eryaba terrorist ensi yonna etandikiraawo okumanya. Era wano omukulembeze oyo omu yavuddeyo n'agamba nti agenda na kulangirira Hamas nga ekibiina ekitali kyaba terrorist wabula abantu abalwanira eddembe lyabwe. Kino nno kyewuunyisa nnyo nti eggwanga eryogera bino ly'eggwanga erilimemba ery'omukago ogwa NATO abakolera wamu n'Amerika n'amawanga agali mu North East Atlantic oba aga Europe ne Turkey mweri naye yayogeredde nnyo amawanga ga West era n'agamba omusaayi gw'abantu gwonna oguyiika Gaza gujja kuvunaanibwa ku West bammemba banne baali nabo mu NATO. So kikuleetera ebibuuzo bingi nnyo ku future y'eggwanga lino erya Turkey mu mukago ogwa NATO.
Ebyo bigambo byavudde wa President Sputaipu Endrogan. Era wano ngowe yamaze okwogera ebyo Isirayiri yalumbye erimu ku ddwaliro eryattake mu bitundu eby'e Gaza oba Southern Gaza ne bakubaka ebitundu ebikompola. So kakati kikulaga enkolagana eteri nnungi eriwo wakati w'amawanga gana abiri wakati wa ttake n'eggwanga erya Isirayiri nga naye ttake gye twogerako ly'eggwanga eriri mu mukago ogwa NATO. Bafuddeyo ne boogera ebigambo ebyo. Nga nkuggyeekawo ku mawulire agabadde mu ttake, njagala okutwalakokko ku booda ya Lebanon. Wano by'ebifo ebimu ebisinga okubeerako obunkenke. Okweraliikiza omukago ogwa UN, okweraliikiza amawanga ga West, okweraliikiza Isirayiri n'ensi yonna. Bukyanga aba Hamas balumba eggwanga erya Isirayiri ng'ennaku z'omwezi musanvu. Buli lunaku wabaddengawo okuwanyisiganya ebikompola wakati wa Israel Defense Force n'aba Hezbollah mu Southern Lebanon. Matawuni manji agalinanyewo ku boda galudde ng'abantu baba displaced ng'adda mu Isirayiri okwewala ebikompola. Kaakati na wano oluvannyuma Isirayiri okusindika amagye ag'okuttaka, aba Hezbollah bano bakoze obulumbaganyi obw'amaanyi ku Isirayiri. Kino kyeraliikiriza nnyo nti essaawa yonna Isirayiri eyinza okwanukula mu ngeri embi. Era bwe twogerera nga ebisaawa ebimu nga Al Hariri Airport mu Beirut n'ebira basazeewo abantu basooke balimu okubikozesa nga bamanyi essaawa yonna Isirayiri egenda kuba ezza omuliro. Kyavudde ku ki? Nti Isirayiri eyina base, naval base emanyikiddwa nga Ras An Nakul. Wano Isirayiri yateekawo beesi yaayo kwesinziira okubanga esobola okumanejinga boda. Ani nakuru wano waliwo gye bayita boda crossing nga bw'onoosala okuva emalabe Kenya okujja e Uganda. Kati ne ani nakuru boda ku sayidi eri eya Lebanon waliwo kye bayita Nakura Lebanon, ye tawuni eri ku sayidi ya Lebanon nga olaba malaba we Kenya. Then kusaidi ya Isirayiri n'abeerawo ekituli ekimanyikiddwa nga Rosh Ha Nikara. Rosh Ha Nikara kabuga kali kusaidi ya Isirayiri ate eriwo osala boda obeera kuki kunaku saidi ya Lebanoni. Kati ewantu wano waludde nga boda eno ya bunkenke nnyo era temala gakozesebwa. Ekozesebwa mu situation ez'enjawulo nti waliwo ekyamaanyi kyetwagala wakati wa Lebanon ne Isirayiri. Era boda eno boda crossing emanejingibwa UN, ye managing ekitundu kino ekya Ras An Nakura. So kaakati wano obuzibu buvaawo nti akatundu kano kaakozesebwako nadda mu mwaka gwa 2008 nga wano we baakolera exchange wakati wa Lebanon ne Isirayiri. Exchange yali ya abantu n'emirambo mu mwaka gwa 2008. So njaga okuwa obukulu bwa katundu kano akasubirwa akayinza akamu Lebanon bwe yakubyeko post yawo wonna yakubyewo naye lwakuba ekikompola ekimu tekyayabise naye ng'ekizimbe kyafunye damage n'ekubako n'ebitundu ebirala ku sayidi ya Isirayiri. Nti mu mwaka gwa 2008 omwami yali amanyikiddwa nga Samiri Kunta ono yali wa Hezbollah Isirayiri yamuwamba n'emusiba mu makomera ge Isirayiri. Aba Hezbollah mu ntalo mu kulwana baakwata abasirikale babiri aba Isirayiri ne babatta mu lutalo. Omu yali amanyikiddwa nga Eldad Ragev n'omulanga amanyikiddwa nga Ehud Goldwisser. Abaami bano baabatta Isirayiri olw'okuba nti protecting abantu baayo n'emirambo baali bajagala baasalawo okukkiriziganya ne Lebanon bate musajja mukulu Samir Kunta owa Hezbollah then na bano babaddiza emirambo gyabwe. So etawuni eno baagigula oba border crossing eno Abaisirayiri ne batwa musajja wa Hezbollah asibiddwa n'asala nadda ku sayidi ya Hezbollah ennakula then ne Hezbollah ne baddira emirambo gya Isirayiri ne bajibawa Abaisirayiri era ne bajisasa boda mu katundu k'engambye ka Rosh Ha Nikara
okuda mu Isreal. So bode eno oba tawuni eno ya bunkenke nyo wakati wa Lebanoni ne gwange lya Isirayiri. Era we twogerera wano nti abayisiramu oba ekibinja ky'abannalukala ekya Islamic Resistance mu Jahedini kyakozesezza ebikompola eby'amaanyi ne kikuba ng'oggyeko katundu kano kokka aka boda, wabula waliwo n'erindala command post eya Isirayiri. Isirayiri yateekawo bulungi mu kifo kino nga weekomandingira ensozi za Golani Heights ne Mountain Hermon. Ti ensozi zino Mountain Hermon lusangibwa mu Lebanoni ne lukwatako ne Siriya. Ng'era wano kwe kuli ne party ya Golani Heights Isirayiri gye controllinga. Nga Isirayiri yawamba ebitundu ebyo ku Siriya. Then n'abeerawo ne party endala ng'eyo ya Siriya, naye nga waliwo era buffer zone gye nkugambyeko mu kusooka eyateekebwawo UN. UN ekuuma ebitundu okuva ku boda ya Isirayiri ewali Golani Heights n'ekuuma ebitundu ebiddako awo okudda ku Siriya ne Lebanoni okusobola okuprotectinga Isirayiri ebeere safe. Kaakati wano command post yene emanyikiddwa nga Hagariri, nga wano waliwo ne gye bayita Hagariri Brigade. Brigade namba eno eri mu kitundu ekyo ekya Hagariri oba Hagaliraya. Ng'era wano wasangibwa mu kitundu ekimanyikiddwa nga Biraniti. Biraniti wano waliwo obuzuwa nti Isirayiri eyinawo besi yaabwe emanyikiddwa nga Northern Command. Wano we basinziro controlling ekitundu kya Lebanon n'ebitundu bya Siriya ne Golani Heights zonna ezo. Kaakati wano abasajja bano aba Hezbollah we basinzidde ne bagenda bakuba emizinga, bakubye ebyuma bya Isirayiri byekozesa okumonitoringa ekifo ekyo. So Isirayiri we twogerera nti no ebyuma bya byebaddeko soko okumonitoringa biki ebifa mu nsozawo wonna aba Hezbollah baabikubye. Y'embeera eri mu bitundu nti Hezbollah okukuba kwekubye Isirayiri kuyinza okuzza Isirayiri nezo omuliro. Kyovola nti basazeewo ebisaawe ebimu ebyennyonyi ne babivaketi ne babivaamu, bamanye saawa yonna Isirayiri egenda kubakuba. Naye nga kino kyavudde ku kuwanyisiganya ebikompola wakati wa Hezbollah ne Isirayiri, bakigendereddemu nti katukube command post eno tulabe Isirayiri kiki kyenedde okukozesa okumonitoringa boda yaffe oba Southern Lebanon. So kaakati ekyo kye kimu ku byeyongeddeko ko mu lutalo wakati wa Isirayiri ne Hamas ne Hezbollah, nti nabo bayingiddemu bakubye ebimu ku bifo eby'enkizo ku ggwanga erya Isirayiri. Awo we tutuuse. Amawulire gengenda okutuusa ako agasembayo ge ga akulira amagye ga Iran, chief of staff mu kye bayita Armed Forces of Islamic Republic of Iran, omwami amanyikiddwa nga Muhammad Bagheri. Ono yaamu kubakulira chief of staff eya Isirayiri eya Iran. Omwami ono yavuddeyo n'agamba nti Hamas balina tunnels eziwerezaako da kilomita miles 2.5. Miles 2.5 kintu kinene nnyo, kilomita ziwera kumpi zigendanga mu 10,000. Ezo tunnels ziyita mu ttaka, zikka wansi kumpi 40 eziwerera ddala mu ttaka ate ne zibeera nga nnene bulungi. Omwami ono wa magye ga Iran naye yannyonnyola Hamas nkola ki gy'ekozeemu Isirayiri tano zegenda okulaba nti no efuti z'aba Hamas ebagobeyo mu Gaza. Yagambye nti tano zizino obunene bwazo ziyitamu ne pichi ne motoka ezimu, era nga tano zino zitandikira mu Gaza ne zigendera ddala n'emabega kyayise behind Isirayiri's front lines oba Isirayiri borders, border za Isirayiri ne Gaza. Yagambye basajja bano tano zaabwe zisinga nawo. Ekitegeeza nti sobola okuba sibira mu Lebanoni oba mu Misiri munda tano zino ez'abasajja bano okusinza kuye, naye lwakuba nti zisinga ziri mu nozani Gaza. Kitegeeza zirayiki okubanga sibira mu Lebanoni oba mu Isirayiri munda eyo, then ne batandikira eyo. So we yawaddeko ku
ekitegeeza nti omwami ono amanyi bulungi engeri ezakolebwamu n'obusobozi bwa ttano zino. Isirayiri awo weeyolekedde nti egenda okulwana olutalo olutagenda kubeera lwangu olw'okufutiza abasajja na Bahamas abeetegese obulungi okubajja mu ttano ezo okuzoonoona n'okubatta n'okulaba nti nno Northern Party eyo eya Gaza esigala eri sekiwadde. Omwami ono yagambye nti nno essaawa yonna olw'okuba intaneeti teriiko, Hamas bagenda okugyayo tanka za Isirayiri ezaakakubwako mu ddakiika entono zino. Isirayiri weerangiridde ground attack nti bakubye tanka za Isirayiri nyingi. Jukira Isirayiri eyina ezimu ku tanka ennungi nga makava 5. Eno yemu ku tanka ya Isirayiri gye bayita main battle tank gy'ekozesa mu ddwaliro gye yeekakasa. Zino baziyita variant nti baasooka ne bakola makava 1, makava 2, kati eno 5 ye tanka esinga okuba ey'omulembe eyina reinforced armor omubiri omugumu obulungi. So tanka nnungi ddala. Kaakati wano bagambye nti intaneeti weddirako olw'okuba baagiggyeeko, jukira Isirayiri ye bakontrolinga. Naye we bagifunira bagenda kuba bateeka ku mikutu tanka ezaakakubwa eza Isirayiri. So kyenjagala okubategeeza nti olutalo lwaliba nga si lwangu nnyo. Isirayiri nayo erabika damage ze yakafuna zaalibanga ziwera okusinziira ku mwami ono. So kaakati tulinze intaneeti naye Isirayiri yawoonize Elon Musk ne Starlink nti we mugezaako okuwa intaneeti ab'e Gaza nga we mwakola ne muwa ab'e Ukraine mu ntalo ne Russia tujja kuwanulayo satellite zammwe. So n'okolako okutiisa kuli awo. Tetumanyi oba Gaza banaafuna intaneeti, tusobola okulaba ku bifaananyi bino bye batusuubiza, naye nga bakulaga nti Gaza basobodde okuba aba Hamas bakubyeko okusinza ku information omwami ono chief of staff wa Iran gy'atuwa. So ebyo bye njagadde okuba waakokko kubiri mu ddwaniro nti ebikyuse bingi nnyo. Tujja kuba tujja tubifollowing okuva ku mikutu egy'enjawulo tukuwagamu ku mawulire ng'ate tuganyonnyodde nnyo. Musigale ku mukutu gwaffe guno, musheyalinge, mulayikinge, comments n'ebirala bingi. Ate n'obuyambi bwonna mubwongere omukutu gwaffe twongere okugutereeza tubeere nga tufuna amawulire ag'enjawulo. Mwebale nnyo. Kasozi Samuel Geemanya.